Lubiri High School ne Lubiri Nabagereka Primary School amasomero g'Obwakabaka agasangibwa mu Lubiri e Mmengo gettanira nnyo okuwa abayizi ebyenjigiriza ebiri ku mutindo ate nga bataddemu n'ebirungo omuli ebyemizannyo okuyimba obuntu bulamu n'okutumbula empisa mu bayizi abazadde mwesiga empereza yaffe mu masomero gano anti gali ku musingi g'Obwakabaka ate nga n'ebisale bisoboka eri buli muzadde okuwandiisa abayizi kugenda maaso mu kiseera kino essimu noti 7 4 4 3 6 5 oba noti 7 4 4 5 9 4 2. Essomero lya Mount St. Henry's High School Mukono lino ly'abawala n'abalenzi wano ng'ebimu ku ebyo ekisinga okuteekako amaanyi by'ebyenjigiriza olw'enteekateeka gye twakola eyamba abayizi baffe okusoma ebyo byonna ebyetaagisa n'okubateekateeka okuyita obulungi nga tulina Science Laboratory engazi obulungi omuli buli kimu Computer Lab Library ejjudde omuli buli kitabo ebibiina ebisangibwa ku bizimbe bigazi obulungi ebisulo eby'omulembe wamu n'eddwaliro abayizi baffe mwe bafunira obujjanjabi ate nga n'ekikulemberamu byonna ye ddiini n'empisa bye tusiga mu bayizi baffe Mount St. Henry's High School Mukono tusangibwa kilomita 6 ku luguudo oludde Kayunga songa n'okwewandiisa kugenda maaso kati okumanya ebisingawo tukubire ku namba z'essimu ez'owammanga Mount St. Henry's High School Mukono Aspiration for Excellency Club Tavern Kick Masaka chaba kuza Uganda kati ya club echa sinzo kugirwa ko mu East Africa erangeri ku mutindo gwansi yonna olwingirija yoyote bwamu tuina sound yo womulembe gotagenda kusanga mu kifo kirala kyonna badija abalungi abamanyi okuchakaza abadigize atenga bakuba classic music abawereza bafe bafayiri ba customer tusoba all this night buli lwa kutano ngate ku lwomukaaga tuba ne variety night womerwe emmere ey'omulembe ey'ebika byonna mu restaurant yaffe ekola okumala essaawa wabiri mu nnya nga kuno kosa n'ebisulo ebirungi ebiri self contained ebiyonjo okuzaama ate erimu abagala okutegekerawo obubaga nga birthday parties baby showers obusiki ne corporate parties muyite ku namba z'essimu ez'owammanga okumanya ebisingawo Club Tavern Kick kyabakuza Masaka the executive night spot Freedom City ku Valentine's Day yayegatiddwa ku simba karungi tugenda ku Freedom City okuyingira emitwalo ebiri ate awalala mutwalo olagatana genda Freedom City musanvu jotela munanambararagaji motel nga mwenda kasangali ku Afro Club 15 gudarena ze kawanda 16 mijiana 17 lukaya 20 bukuya 20 mulumu entebe chitoro 22 holy family nasana 20 musangusibi angu standard hotel ena tete 20 musanvu gombe 20 munana mpiji 20 muenda mbiko nga lumu match Iganga, chuma cha JJ Sounds. Centenary Bank, Nile Post, Sibiangu Standard Hotel Ratete, Nevio Nacho Mineral Water. Hey no! Yeah, 2020 hottest concert, Gunta Sanyakus, Uwa! Uganda's best female vocalist, Uganda's musical diva, evergreen, beautiful, and bogeyful one of Note Mango, Reba! Kula live in concert ku Valentine's Day ya 18 February au ku Hotel Africana okuingira shilingi za mitwaro 10 emeza milioni 3 nga 15 February ali Mukono Colin Hotel kuna mkaga Masaka Maria Flo abiri mu rumu jogize buraga abiri mu biri mbarara abiri mu satu lyantonde wona shilingi za mitwaro gumu tambula bo mutinda teka tirema gwariko hana si fomu baba kabyali bimukuta bya muta Mule tumwa na bu Ebyange binikiria Obwa na bu kutuja Mujia tutikule ma tutututu Ku Valentine's Day no Hotel Africana Ni Rema na Makula Biwa gidwa Jude Color Solutions Musa Bodeka Twe Pacific Carbon Amata Gajesa Horo nebitege kebwa Keti Hivenza
kuzako mwebalo kutwe kumira kwa mwebalo gowe danga mwiliji de program kasukari mwiliwa kubili yesawa zivere tana tuwa togira kumsonga za mkwani antambula ni timu yange na yonakura lero timu egeze kutugenda kubanga togira kumsonga ya jaya abantu abanji okubanga ate bajogera kwa insonga yokutiabeku obe insonga yokubanga ate mtu wachari lensiko timu yange nene nyo tulikutede kupale of Africa Hotel abaina mikolo abaina birthday abaina okwa omukolo gonna gwoyina ngo yagala okubanga okutambuza mu ngeri ennungi ja kupale of Africa bajja kubanga bateba kusanyukira bulungi nnyo ate ku Valentine babateddewo ekyomulembe mujja kubanga baba bottle of wine oba champagne ekisiro webiri bulungi nnyo ate era n'abayimbi bagenda kubaawo nga babasanyusa kuna olwabagala abalungi Valentine yetuuse oyinawo obole by the way ekigambo Valentine bannayuganda olunaku olwo lwabawala balungi bokka Valentine lunaku lwabawala balungi bokka olwammwe Mother's Day olwammwe lubaayo nga 3 ogwomukaaga mujja n'obudomola nemwetwalira ku tuzi so lunaku lwa Valentine mululekera abawala abafaananikako abatwalikako abawala omuwala asimayiringa n'owulyanga n'enjala bwe beekuluma obajjagala nenga walaba n'ebizibu by the way njaga kwebaza abantu bambi abansabira abantu abannambula n'abannumirirwa ababbi bangwamu oba nze yabagwamu nebayingirira mu budde bwabwe budde bwaffe ffenna Katonda obudde aba yabutuwa abantu balamu n'abatali abasezi n'abantu balamu ffenna tuba tulina obudde bwe bumu naye nagwa mu babbi ne bantema omukono gwasanyalala n'engalo zino tezifulekisinga naye ndi mulamu Katonda akyampadde omukisa okubaawo era njagala obbalamusaako abalaba kasukaali kati bamuyita Ivan Cheyune ndi wewaffe nakasongola era gye nvudde okujja wano tweyanziza nnyo ekiro kino ntambudde misana n'otuuka eno ni kiro gwowampise simanyi ojja kunzizaayo sijja siibanga ku ddwaliro nga bankulisa majambi ya buli kaseera wafunye wa Valentine saafunye oyina nina obeera nabo yes obuulize kulayi bakasuka omulabi wa kasukaali tweyanziza nti lunaku olwaleero tweyunze niwa Mother's abalinda thadi naffe gye tulinaye kale tetulina buzibu kasa tusurvivinga amanya happy pos era nga tukweyongera okwebaza weekumire kasukaali bingi bikyakyo koja mwalumye n'omumwa ne mugamba ogwengulu era muntu nkiraba banga lyonkyalizaano ndi mirundi egisukka n'emakumi ataano naye oyaleeroleero tutukusa ekigambo kyaita grooming have that grooming face omulungi atulaba amanya n'eddoboozi koja Kevin Gita muwomya mwebali ejeekuumiraku yasabasajja naye nga kyenyo ekikufuula gulume akuzanyira ku nsonga z'obukeedo obukeedo bwafuusa obukeedo obulamu bwaffe olunaku olwaleero minisita yavaayo nayogera ku nsonga eyokubanga abaana ab'obuwala bakyalira ensiko oba kye bayita okutyaba enku buli culture ekola erina ebintu byekola naye wano mu buganda ba mu central kimanyikiddwa nnyo nti abaana ab'obuwala era omuwala okujjula okufuuka omuwala oba okufuuka omukyalo oba olina okubanga wakyalira ensiko weewaawo waliwo abakivumaganya naye ate abasinga obungi bo tebakirinaako buzibu kubanga n'ababikola tebacomplaini nibe babikolera era bawulira bacomplaini kitegeeza maybe tebakola ki tebabikolaomplaininga kuba tetulina ddoboozi yiyi kojja tutandikiraawo olwaleero njagala abantu bamanye nti tekyazze mu central mukka oba tebalungi buganda yokka saatugedde minisita oba yavudde mu bbanga oba yaloose nga president Amin yawuta n'agamba abayindi bonna out naye abaasekamu baali bangi oba bali batono naye eggwanga kinene kyalirekewa lwaki la luvannyuma bwe tugambe ekigambo culture tekiri wano kukka mu buganda that's a base they chop the cleats abo byabwe ne tugende nu bannaffe bagishu
boba ina embalu yaabwe eh zazo nakulanga manyiti baabonya ngonya oba nakulanga chimanyi to mwana muislamu gwe nazanyanga ne mu nasari nganda baye mutayiri baamubonya abonya nganda baamukendeza ko ne bintu bye okulide ne maze kula ne manya this is part of culture ne manya tsicha dini kubanze ne musajja mukomba mudali ne banga mu Jesus Christ ne mutayirire so ngeza okula ngezako kula gati nebula chichi ngezako yes chichi Jesus yes Christ ne mukomba tokana so chengezako kula gati chino kuti so simba wakati so bwachitegera bukuru nali manyi omuntu gwebatayira ni muislamu aha so atenga tole muislamu nasiri muislamu so bwakula nolyo komanya kuchiri mu hygiene then nogena ne bakutayira yes okay wachitegedde wach bakutayira otegedde ebatayira kirunje ekibirim batayira nze amaze kutegera kubanga sijaga manti chali miaka 2 kati we bandi generation ya miaka mu byonna we salirawo no gamba eh no kimutegedde omulembe guno omwana we omulembe guno muzadde muzalo mwana we kati muno omulembe guyo bayivu oba muislamu wasi muislamu kastabati omwana amulenzi agenda kuva lokuweza wiki mbili ngi eyo tayili kosechi ewe nebi nebi twali bakubali batwali bakungabwa njajjao yagenda okusoma oba babawo ngamana kulima ngagenda ngera na inyazi kusomera wale ulidange soko sendo nekati ogame mubugisu ndio teka ngo msanyi ngo mwana wo bulenzi baba isale ko sale mbaba era baina no mwana ne tori mugisu ne wagenda okula no manya gandowoza obugaba bunya bunya eh waliyo manyi baba bunya nebo wakula no joko manya omugaso oguli mukukola chi mukutayirira no gamba kugwegwe mugaso kangende bakole chi nze eh gwinga eh no gako gende bakole chi bakutayiri okitegera now ekiriwo kati buli almost buli mwana azalibwa owobulenzi neo badwaliro kibaba agala bakutayirire nga tona na kufuruma meaning banabana abato senga bazadde faba basalirawo obabana atayirirwa obate batayirirwa okitegera chengeza ko gamba now okitegedde atumaje badenda sa chintu kyangu bwe baleza nikachikira na maana tanze jagadde tegera didi diwo watayirirwa nambia kwent nti culture tichitegeza elongation ni choka kuchaire siko choka so badenga za ko gamba tegeza circumcision ni chintu bya yes wakati wewe chafude yo twaroza chiri kufefeka necha atambudde kyovola banti nebulaya no mwami nani nombaka wa parliament buli omukyamu kuteko nti omuntu okuyingirira ensinza ya munno ensinza kwetakwata because oli si muganda kati gwe oyingidde obulombolombo ne nono ne wangwa bwa banno senga minista yabadde muganda navayo wati Now fresh baby but them mugoba mboga oh you see ah chicho mwe zobo mugoba got finye nabanje batide mwe kweno kusinga wala oh you see na yavude yo dogo etonda ngara mafika ni kutaka yes kubanga na dasike ya kichia za nyide ko chawa oba singa minister yabade mwami tubade fe team ya basenga ne bakoja tikiseo ka session tumfine abantu aba mu bakore nga abagesi abagesi bakunonya twende na mwa yabantu babini Tumwe yasani kisabe yakavera akapulaka nakubako kutuli ne yasani kisendagala endagala ngemeri kono na tumubuze kibadde kitya ojala bangagira bwaki endagala sorobeza atene ya yakavera ezine ejisu kibi kwe gatugeza ko gamba chi chota kito chivumirika hafi oyogera chi kusonga ya minister chota lya to chivumirira nsonga nkuru nyine kirekere banyini cyo zigawo jolaga dabayo ne autotwinda oli muganda nze chengamba yes oli muganda yes wawu oba mekete ndi mwana muganda siganye ne nze ngamba oli mwana muganda ndakabara iye ndi nakabara nze nga bwe ndi mpulira nga ndi nakabara owulira mwana oba bakabadde wakategera nze ne wulira nga kimara bumazi Abakabazi bagamba abakabazi bagamba kibaki ah aniyanziza
Senga wakama nti osimbeji ekintu mu kikebe notachiwa kubo ya musana na yene shiba na chicha manga chinonya ekubo ya twalisoma musaya yes twalisoma kati wogeza ko gama nti no okatereze bwoti kamenye kabuchi kati kasoma musaya kati manyi na zone manyi na zone ayagala agenda gama mbunne yo maso abikole kuba yesaliddeo ngate bamugubya gubyadda ngabanya wangu ekyo kwagala ogenda okukyalira ensiko akigumiikiriza agende yesaliddeo n'ate lumonde wo musogola tagumiikiriza wa musogoli abamusogola kambuzi abamusogola bayina kye baagala ne kye bataagala abantu muli mu kafayo kasoke nyambe ku mwanyi nazo boloza nti kangereze infact naku bakubi babikonde oba Usain Bolt Usain Bolt bwaba agenda competing mu Olympics e London race jaduka ya seconds mwenda nyo kimayi nti amala training amala okutraininga buli mwaka ba training Olympics eberayo mu bbiri kati abiri mwebi bbiri abiri mwebiri nyo kimayi buli lunaku abera mu swimming pool aduka ensozi akola ki naye ngagenda ku sprinting ya seconds mwenda seconds mwenda na wangula omudaali gwa gold ne bamuwaana na wangula million dollars na bamugaza nkomawo nzate sagala nyona kuugira ku kintu chance ko nganziramu ku nsonga yoli omwana omuto tasobola kwesalirawo gamanti ka neighbors webale nnyo thank you so much kufuka miranga abuza kubera muombefu olinda kule yesalirewo nti nze mwanfuka miza sagala omwala w'Obuganda nga gwe nabatanzi na miro na mbi definitely oinage na musiko nga culture y'Obuganda weegamba now the problem weri is bano basenga we basindika masomero ne basimbisa abawala line okitegeera omucholi alyoko muganda alyoko bonna ne bakola ki ne babakolako emikolo kati first of all tebafunye consent ya mzadde we because oli mukusika appeal appeal
ewaabwe tebakola ki tebabikola okitegeera omwana agenza otuuka ewaka omuzadde asanze apio bamukozeeko emikolo okitegeera kyekisooka n'osanga ali naitwe mu west tebabikola okitegeera now the woka wensobola okukkiriziganya n'oyo omukyala is cultures ezimu asooka zesonyo okitegeera because culture yaabwe abaganda bo bagenda mu nsiko as a must as the culture wali badde ofayo ngaomuntu talina bintu ebyo zolusi saagala kumanya kati ate abali b'ebikomando bwe batinze nze sikwanangako muwala nenkwana hafi nemugamba hafi nkukwanya love nentwala out then in the middle of the date nemubuuza naye owaye wansi wakola otya okitegeeraojjukirako nti gyewagambye ensonga gyewagambye nti tokyotalya tokigananga munno sigenda kudda ebi byoyagala genda naye olaba ensonga ivan gyoyogedde nti abali b'ebikomando fenna tetuwomerwa kintu kyekimu nedda kansike kuli ekintu kimu leeroabaana abawala kale katono nnyo kakaisewo tolaba nti nabaana abawala baagala nnyo nti abasinga ku njogera yaabwe nti omusajja bw'ayimirira nga taba bakisiikirizo kyezi saagala mulimu ngaffe tetufaayo saizi kasomera ngaomanyi okukozesa not that naye kasomera nga omanyi okukozesa ensimu kasomera nga omanyi gikoze nesigenda kufa kusubukulu lwagendakasoke nga tonaba kudda ku point kasoke kubuuza kino gwolowooza ensonga omubuuza kibuuzo nga nekyenyaba kubuuza ku nsonga eno minisita gyavudde ey'okutyaba enku gwenga gwe ivan ogyogerako kinga yakebnaa ogikkiriza oba togikkiriza ekisookera ddala minisita yayogedde ku kalica lwakuba nti abasinze okukipiikinga beba central region ekigambo kalica kirina okuweebwa ekitiibwa nga bw'otasobola keera kukaka bayisiraamu nti mwambale mmini tosobola genda sanobagamba ni muve ku ijaabu oyesa obuzibu kalica yaabwe yakwebikkirira bali abantu awasa n'omukazi nga bwewawulira gundi imaamu wekayunga ze yali akuddemu yagwamu musiri gwenjula nga batasuubira ebijanjaalo imaamu yali agenze kuvula bijanjaalo nagwamu musiri gwa bbiriŋŋanyo naye bali abantu dabika feesi yokka omuntu n'abeera nga atutta omuntu just ngaalabyeko obulabiwa yekalica era tosobola kuva gwengaomumerika nogyobasuulako ekintu likewise n'abasajja abo bakalamojja ekalamojja ngos civil society organization zitadde sente ekalamojja mpitirivu okuzimba toilets naye abakalamojja baziterekamu binyeebwa baziterekamu muwogo bagenda kulerwe nebagenda bakola kolas mu nsiko kitegeeza nti civil society teyategeera ki eriyo eyo ngaetandika okuleeta kyereeta kirungi naye muna 90% ekyakiganyi kati balina otwala obudde nga bagenda bakolaki basooka nebabuuza n'abakulu b'ekyalo bagambawuliriza obadde okimanyi nti omuntu yamanyira ekipapula kyaolimutu nyongereza bakukyokyenyini obadde okimanyi nti omuntu yamanyira ekipapula kya sement ne bwekimugirawo n'omuwattisu amala najjamu n'agikunya kakati mbadde mbadde nkulaga nti bw'obanga olina ekintu kyayagala oku indoctrination etwala obudde negundi sebei region kyebakola kireeta peini ku bantu abo era ensi nyingi zikirwanyisiza naye n'okujja robust okirwanyisa tekijaleeta solution balina kgenda mpola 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 nga bolaba oluzungu bwe lwagenda ne lufuuka kalica mu nsi almost nga kikumi nalwo tebagamba kugambibwa ng'oluzungu abantu bagenda bakolaki bwe tukomawo ku nsonga y'okukyalira ensiko nga bw'ogambye minisita mutuuzo njagala okukuwa amagezi amaanyi gateeke mu kulwanyisa enziga eziri mu kumalawo ensiko enziga eziri mu kumalawo nsiko amaanyi gateeke mu kulwanyisa enzige ezitumalirawo ensiko mpozi n'abeyamba mu nsiko abo bateekeko amaanyi
na ye nsiko tuvire ku nsiko ensike yo giraba abantu bafunye promotion yo wensiko abantu bagenze burayo wensiko simba wakata sokoleke abatagenda mu nsiko tebafuna promotion olopa sente muleka agire nsunga ajikusi abantu bafunye emirimu olwensiko n'abatayina nsiko bafunye oyo minisita tayina naye tayina naye minisita omuntu akikaana ayinza okuba abantu bagobeddwako mirimu olwensiko abantu bazimbye emizigo mu nsiko waliwo ekintu kyebayita added value thank you so much Luganda bancho kyogera genda na show choko chintere mu Luganda added value ebigenderwa ko yulinga bono ofuna emmere nokwendirwa envendirwa nokwata omunyo noyongera muso that oyongera ko chi obutegera now buli mukazi ngatachalide nsiko aina obuwomi bwe ante winkana nka soko lindeko mwabali mwabaino bidekalo kulenya maye savu buli samu munyoro kubasa va buli mukazi atachali dance ko aina obuwomi bwe nochitegera now o gwakwata na agenda munsiko aba aina echimwongereza ako nochitegera now walwo kongera ko munyo mu mere ate n'ogikaaya bukaayi kyogamba okugenda mu so kusimba wakati wuliriza now waliwo ayatogeza tulumiriza no Kevin kyenjogera ko nti nawe kenyini okimanyi ekiba kyemmanyi wali otabuddeko kasukaali n'omuntu nga ayina naye nga nenga obuwomi tebuliyo mbadde nsaba onziremu wali otabuddeko emigaso ngimanyi omugaso gw'ensiko ngumanyi bulungi because nali nkozeko muganda wange nze ne Kenya ngenzeeyo ne America ngenzeeyo mbadde nsaba twewa obuddu buli omu pointi yagibugenga bulungiyingiriddeoli Nimrod kye nekibuzo kindekere nkibuuza bonna abasajja bakidde musirika Ivan kasooka embuzi ekibuzo omwami ono kasita yagambye mbuye ekijja kyalya kyekiri kye nagambye omuliweyo kasita yagambye ekijja kyalya zine manya nti omanyi sebo ne bobo otutte muwala auto n'obuuza bakuweeki nakuganya bannaire waitress namugana nayire aweddeyo nagamba bbeero nagamba nti bero aweddeyo mpa sineta sineta aweddeyo mpa ibu oyo muntu kikaakiandi kyekyo kyekugambira nti n'omuntu obutamanya kikyayagala nakyo sebo nabo bunafumubulamukati kankunyonyolekiomuntu eyakedde nza okunywa nayiro nenywa bero nenywa kirabu nenywa buli kimu nenwuliriza tekitegeeza musimanyi kyenjagala kitegeeza ebbaala gye ngenzemu eryaluwa eri mu nsiko okitegeera kyabadagezaonze nja kuva wano ngende mu bbaala nga weba teyina kirabu nfulume enkoleki bweba tebalina kirabuulira bweba tebalina kirabu tekiŋŋanda kunywa kawisi abasajja bo tebatusasudde bemwogerera ebika byabwe kati kansookenkuwulire ku mmere abobuwangwa kimu mwabagamba nti omuntu olina ekika kyoyagala kati karungi watudde nange wentudde mugenda sosola abatya mbuno nina oba olitaabatambula kyenabagambye mbe omwana onomubuuza mbugondi oli muganda twabadde tugamba ekikolwa minisita ekintu minisita kyeyogedde mukiwagira oba mukiwakanyagwe okiwakanya uliriza bulungi owuliryadde agamba ngenda nabigenda Ivan agamba atya wabadde wali ddoddo okyagusa eri ensonga
banabantu bazanyira mu kalicha ate tuzanya byo mwe bakakiririza mu kalicha ade kambabuli keke keke ebintu ebimu byemutwalanga ebyokusaga abantu bangi bafunyirizi masters bebazaye wabwe omwana omuwala ow'emyaka abiri n'alinya bbaasi y'okuva ekibuga ne musula mu paaka enkadde ne bamunona mu paaka nga talina nakyamanyi Kampala ne bamutwala mu kalina ekkololo oba emuyemba omuwala nannyini maka afuuwa oluzungu atava ku nnyonyi ne bakeera najja mu maama ttendo n'apositingayo n'agamba house gaalo yantuteko omusajja omusajja nga gwe yagenze n'agezesa ku house gaalo gwe banyooma yagira mu bisikaati ebitakwatagana yagira n'ebiveera yajja n'agagatto nga sole ezimbye nga yatutte omusajja avuga prado bw'okeera n'obuuza omusajja n'akugamba abakazi bangi nnyo ababeera awo n'agamba ngekyamutwazizza twetolooza ngekyamutwazizza kiki nku gisi bwe kiri debeeti ezinyuma omuntu omuwa obudde nokyamuyingiao yogera amakulu ga debeeti omunyuma kakatikiki ekimutwazizza omusajja n'akeera n'agamba nti ze tonyumiza zi PhD niye ng'ensonga entono emu egobeseo wa PhD ayogera oluzungu atava ku nnyonyi nansonga ntono nnyo nga yagigayalira emyaka abiri emabega era nze nyagala obawa example ntono nnyo tosobola keera n'otwala mwanawo mu kindagateni omwanawo wa ttoopu oba wabebi n'omutwala mu kindagateni etalina byakuzanyisa teri byesuubo teriyo kwesuuba teriyo firimbi teriyo kukola ki ebyokuzanyisa oli akeera n'akola akakindagati n'akasiiga pink n'akasiiga bbulu n'akateekamu emifaliso n'akasamuzi bouncing castle abaana basikirizibwe kakati ggwe nkomawo era kumwe abawala abapakukapakuka nga naye bwokeera n'oba n'omusajja talina kirevu talina kato k'abaami ddoboozi rye lya kikazi ne bwomuweweeta alinga mmamba oyo akunyumira kitegeeza nti ebyokuzanyisa ebibeera ku bantu sikiraga nti emyeyo yakola kintu nzizeeyonze njagala mbeere nga njogera mu filosofa omuntu ategeere nti omukyala atalina kindagati nerimu byakuzanyisa by'abaana buli agenda okujja aleete omwana waazanye aleete katabanike kazanye nga kikindagati nti kiriimu bouncing castle tekiriimu byakwesuuba beebwe boosanganga naye enyini ayogeza busuubaivan badde nsaba nkuddemu tuli basajja bakulu nze ne kevin twemanyi gwe simanyi tuwa z'okoze siina nnyo tuwa kati kyoyogerako tokimanyi alikyegeza gwe oli gi tuwa lindi kati nze oli bwaba land cruiser nze ndi vx okitegeera kati kevin tewegaana akimanyi akimanyi naw omusajja omanyi abasajja tuli banjawulo ebintu ebituno byammayumba bintu byanjawulo okitegeera naw omu ayinza okubaano bye because house gaalaze nga mukole ok nga mutegeke so ng'ate maama w'omu nnyumba abadde teyategekebwa okitegeera nga yo yensonga ejjo munobya nze nimrod ku tuwa zenkozeeko kati nvuga vx ekyo tekisobola kunnobya mu nju okitegeera waliwo ekintu ekirala ekiyinza okunnobya mu nju kati land cruiser nayo ku bintu byeyiseemu ensozi ebuusebuuse egenza erwanda ekumi ebuganda kevin nangeso in other words kino ekintu tekisobola tugobya mumaka frankly speaking abamu kisobola okubagobya ninze nimrod tekisobola kungoa thank you so much tombuuka sebo
Tombuka. Kambuze. Kuzo na features. Omutu nga kuze kadina study school. Zate kamu. Nata te kamu chirogo ichi. Mulimu ebi pira. Mulimu ebi yesuwo. Mulimu firibi wana zaka. Biyo namu ebili. Nga akalogo ikakule mesembeira. Kamudemu. No. Banange kamba gulide. Zeka nkubudide. Chine chuyintu chakwe ya gariza. Chakwe ya gariza eri abami. Chakwe ya gariza. Nese kansili. Kimu namu kusanya kogera. Soko siri. Chakwe ya gariza uruwe nsonga. Bananga bakazi tuwa tuwende wane bitu vitili vunyo. Echitu unge chote chinza kuganya munu. Burozi. Atene chidala. Gwa wabu kila ngabo ya gambi Ivan. Wabu kila ugende ku chinam. Chinama mwonde kino. Mkazi chikazi chatu chevi. Eche bugu muri acho. Era watu kila ugendo chikabiri. Olisangenti chate nkuza acho. Era whether she had the nkuzi or not. Eche chilo chibade chigwa. Until when go what or get is a disappointment. Ero bado genze ogenzo yende. Mamu tubulira ngala. Kati no sanga nga wako wacho muluji no gamba. Ne mama wa bana. Mamu tubulira bine bitubuza lwachi. Buka jine gojja ndi mutsenge change neighbors go kyandika. Tata eronje twafadda. Chiwala cha ni sanga che sige bizigu jojo. Chonna chonna banage nsanda go. Awa jiyo. Bonkema. Mwantu wala munsanda kongende nduke. Sirika. Kamba vile muprogram. Sirika. Genda. Kamba vile muprogram. Kwa waji na maji wambi buwambi nige ya mungu. Kevin, katikole kusete, temu vao tuko muprogram kasukari yecha agenda mas. Omuzadde kati osobola tukirize kiroto ky'omwana wo. Ebiseera by'ebyo maso ebitangavu. Essomero lya Bright Future Academy erisangibwa Bulaga, mailo mwenda ku lugudu lwa Kampala Mitiana. Ly'essomero mwana lyetaaga okuvuna omusingi omutuufu. Era y'ensonga lwaki buli muyizi gwe tusomesezaako yenyumiriza mu ssomero lino. Ly'abawala n'abalenzi omuli abagene body nga liteekamaanyi masomo gonna. Omuli aga arts ne sciences okuviira ddala ku siniya esooka okutuukira ddala ku siniya ey'omukaaga. Tusosowaza ebyemizannyo n'okutumbula ebitone by'abaana. Omuli music, dance and drama. Noku kule mbeze mpisa awamu ne dini abasomesa bafe bakugumu echo chibakola atinga nebisale byaffe bijja mu buli nsawu ya muzadde kati nno gwo muzadde anonyizo mwana we somero tolonza lonza leto mwana wo omuwandise kati ku Bright Future Academy nga nokumanya ebisinga wo tutukirire ku namba ze simu ezo wamanga kulok tukutusako obuweereza wa VPN nga tukozesa teknolojia wa MPLS ayamba Business ezina amatabi ag'enjawulo okwetoloola Uganda ne East Africa. Tukyalireko ku www.rocktelecom.co.ug otandikirewo olwaleero. Rock Telecom. Omusolo gw'obupangisa kye ki? Omusolo gw'obupangisa gwe musolo gujibwa ku nsimbi omuntu yenna z'aba asoloozezza okumala omwaka mulamba okuva mu nnyumba z'abapangisa oba ekifo kyonna ekipangisibwa nga kyankalakalira wano mu Uganda. Abantu sekinnomu n'abatali katugambe ng'amakampuni oba abasigira abalabirira ebintu bino nga basolooza ensimbi okuva mu mayumba n'ebifo ebipangisibwa nga byankalakalira wano mu Uganda bateekeddwa okusasula omusolo gw'obupangisa. Jjukira omusolo gujibwa ku nnyumba z'abapangisa n'omusolo gujibwa ku bizimbe byanjawulo. Omusolo gw'ennyumba z'abapangisa gusoloozebwa era gusasulwa eri URA. Nga to omusolo gw'ebizimbe gusoloozebwa era gusasula eri gavumenti ez'ebitundu n'ebitongole byazo nga KCCA ne ku magombolola ag'enjawulo. Era ng'omusolo gw'ennyumba z'abapangisa gujibwa ku nsimbi zonna ezikunganyizibwa bannannyini mayumba bayite ba landlord. So nga to omusolo gw'ebizimbe gugerekebwa okusinziira ku bunene n'obuzito bw'ebifo bino ebipangisibwa yadde biyingiza ensimbi oba nedda. Era kaakano mutegeezebwa nti bw'oba olina ebifo ebipangisibwa ke kaseera gye weewandiise n'ekitongole kya URA osobole okutuukiriza obuvunaanyizibwa buno obw'okusasula omusolo. Obubaka buno bukutuusibwako ekitongole ekiwooza ky'omusolo Uganda Revenue Authority, developing Uganda together. Operation in Namakula, bye bye. Garima, Sabugankolongo, Mimaram Namakuro, no Yenna Kazimunan. Tiweta Wanya. And every bitch center. Yamkaza Tabula is again the puny design. Twala, yo. Nina put a never while I have a fed it. But I get out of Midian. Abantu bamuzo chikolo tiangweyo. Tiwana genda wani. Ya ine malabe vina makula vyaona akazuzo ningo mugole solution yeliemu haleluya kena yusu sinkano muzawo ayagalo kweluka haleluya utangalamu haleluya nachokala haleluya obugalo wakona haleluya olususu lwakuba haleluya nabamya banyiriza haleluya
mbala bena musune bigona ebi yobya bigoba haleluya 0752 └　 0702װ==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 
echa UNBS chikolibwa mukatiko honey ne green tea ngachirine migaso mingi omuli okuziyiza kansa okugogola emisuwa okwoza obutwa mibiri ne migaso emirala nfaafa chokole chikolibwa kwa mukitiko kya hashtag mushroom chanchizo nyo kuyamba ko ngokugola emisuwa ate nokulaba nti omubiri gukozesa emmere yo jolide erimu okusumbwa oba kyetwandiise indigestion jisona alimu kacupa ka milliliters bisatu eranga kagula sirinji 10 zokka chituzi health drink alimaduka gonna ne supermarkets gomusubuzi musenge ba agency wa femu chikuwa mukampala okumanya bisingawo bakubira ku 0788304531 oba 0788305009 chituzi health drink have a healthy life funa internet eduka ku speed ya kizungirizi itali kokomo ewongedwa ne rock enterprise tukubira ku simu zino wa manga Noti nya emunya bili satu noti emunya satu oba noti satu emubiri emun noti mwenda tano bili munana oba osobola tuchaira kuku www.rocktelecom.co.ug Rock Telco. Meet your football stars around the world only on Star Times. Stars like Mo Salah, Sergio Aguero in FA Cup, La Liga icons Messi and Sergio Ramos live in Spanish Copa del Rey. The blend of FA Cup, Europa League and Spanish Copa del Rey is only on Star Times. Simply subscribe to Classic or Smart Bouquet for only 26,000 shillings per month or 3,000 shillings a day and watch your favorite teams live in action. Dial star 286 hash to change to Classic or Smart Bouquet. That tackle by Ramos. Star Times, the new home of football. Program Kasukari tweyanze gabaje kumideko yakatwe yunga kotogera kusonga yo kuchalide Esonge na abami weba sinze nyo jisamu amani. Nengamba chichiche chiriwo. Aba... Kati mkuchoga mbu abami weba sinze jisamu amani. Weba kubobula angu wa powder. Weba kubobula angu wa amata. Sife tumutwe kuba powder bana. Na ya karangu sebu. Kata geti inga sete za fi. Fetu kula powder wa bana. Na inga sife tumwe kuba. So, echinga chengu. Banyini cho. Boba liyo kutiaba. Fetu fumba. Ebimu kubikula ganti mno dhalo mkoro Yesu wazali wancha Otunu yanga nechiva nichi judenku Nga neku michi ya jinanyo mtasosisi mbako usimbi we muti Gazibi imi Bebe neba yedu wa mauledi Tetufu mbisa kuswanso swanso Unoboku mumanyo ubukumia chai Wamanyo kunono ya ndibe duwa Silamu wawo ya fari wa mani Tusu vile viseke sewebe Nakati omwana omwana nita gumide Toma mtu
tugambe wa mwanchi wa chileria oba tugambe ogumulenge omuntu olina okubanga ogumi ezimu ku nsonga z'okukyalira ensiko kuweesa abantu ba mukitiibwa nze omuko obutanyuma ssengawo neŋŋamba ssenga omwana yamutuuza omwana yamubuulirira waliwo akayimba kali omwana oli keyayimba nti mwebale okunkuza n'abayambako mama wange okitegere yali ategeeza ki olowooza omwana takuzibwa omu enkuza teba yakuba bukubi kibooko wabula oyinza okugamba omwana ono nze mwezaalidde ate bassenga abe bali wala n'ogamba mannakatudde banono nja basindika akawungeeza ewuwo bajjeeyo ne bamuyambako kyova oliwa tugaba ebintu bino ku mikolo tugabira abantu olw'ensonga ezimu tono omwana bamufaako nnyo bamugumiza ekyo nkiwaddeyo so respect n'omuntu obutakulangiralangira kirabe mu maka kyova tewakola bino awoba ekyo kivuddeko ekyokubiri tukuma tutya ebbugu mu bujjiri embaata awo gonya zigenda okulya kyezirya ng'ebbugu mu mujiri embaata kiki era buli agonya giriyaki kakati ekintu ekyo njagala nzijeeki byonno na byabulambuzi n'abazungu bajja wano ziraba amba tukomewo so kyengezako okulaga nti ebbugu mu lyenkusanzeemu its part of it ekyokusatu kagamba romansi kiki mu luganda nnimu entandikwa eyo pasha eyo entandikwa eyo byeyimu ku bintu ebitutandiza romansi kikiyita okweyisaako mwana wa maama bw'osanga omuvubuka omugunjufu eyatuuzibwako katebeeyatuzibwako katebe tagenda kuva eri kufubutukira nkabira ezimu zitumanye zikutuka agenda kujja akwate enjulu z'omwana agambe kano keekakeedo n'akayisaako bwati tulimi kasobole okuyingira mu mpiso agenda okusona ekibbo kino ng'empiso amayeereza bitya kale bwegamba byebimu ku bintu ebitandikirako n'okwebaza muno okufaayo ennyo okutyabaekatigwatalina nakwebazakiwaatalina bamwebazakiuganda tekifaayo lwaki mubiteeka mu kalicaminisita agambye mwana muwala teyasosodde anti onawo wantandiseyabawulirize ezimu ku nsonga zeezo then nakase bingi nnyo soa bisaala ku mpewo naye nakasemberayo ddala omwana omukyala nga badde afulumya omwana ngazaala bimuyambako okuziyiza okuteyuzeyuza naye nga gabisinga tubikoleramu anti akayimba wakawulira nti newe munanvuma bino mbikolera mwami wange ekintbwoba osuna ebbeere omwana omwala ng'otandisa batandika kiwala kyakironde mwakirabye kyavuddeyo ku ssomero oba neryasunye balyesunze lyawe kyova abo bimala okuyika nebibeera nga sapatu olinaogamba no bali baana bameka omwe omanyisimba wakati sigenda kwekandula ebintu byonna kevin byayogedde twetoloola mu buganda wakati wuliriza twetoloola mu buganda wakati binomwabyogereddewamuabaana bagenda okujja ne bava embalala ne bagwa e buganda ne basanganga eyo culture weere eyo okugenda mu nsiko ne bajja ne baapiyo ne basanga nga culture weere babanyonyola ne babagamba munnange bw'okola bwoti ekintu kyeyongerako kwaki maridad kati abunosanga nga ali naitwe naye akoze eki soka osimba wakati nga nosanga ali naitwe naye yegasseeko asanze omugaso gwakyo okitegeera naye ate waliwo abamu abaagenda mu nsiko nekitabayamba simanyi ekyo kiyita bad feeding okitegere kati njagala onnyonnyolebecause walinze nanzeoli land cruiser nze ndi v8 tukoze tour zaffe okitegere nkiwa wali okonyeeko n'osanga nga gyeziri naye nga tezimuyankituufu obaddekawo n'otomera emmotoka ngaomanye otomedde yaweewo ogenda okulaba ngaotomedde yasseyiko okisegeta bulungi kitegeeza ki nesanga omuntu nemulaba structure nenga omwana omulaala ono kasomera okuwa point of information gwogere byatalikirano mu buganda anti abatebabisanze omufalansa bana njagala twogere kuba wano abafalansa simanyi religion yaweuliriako fedral research gwoli wabidongo spinning
nange nkoze tuwa zange mwonoka alistia mwonoka alistia first mkulu uo ngeze yoko na wange gotosora kuja mwaka lo joku me disco hati ulili zako shovala mwonoka wakana wakanyi mwonoka alist ya first 10 music kasukari okasembi mu number 7 na zimanyike kaliko omo chitegede bulungi chalengo musemu namba mwenda nga zimanyi ya lisongo of the yangeza bugeza katubuluwa dembo kunga ulichula gani nama chitegede madesi chitegede mrelease katichigeza bugamba chechino na sose gama nti mugama nti chikonye kubaganda boka ena buganda siya tandi kichigambo japoli etribuzo chaba desi mkuma uo mkuma uo uoli tosanga nga kumu ana nga genze mwensiko nga ye waka bidye biwagambye bugu kale komao bichibichi katabidao sibuli agenda okutya abenku nti ati abanku damu kwata munga yes eriyo sibuli agenda mosiko nti ati abanku funa chi atulidiza konchileke gocha mukide bwerere sicha musi sibuli agenda mosiko omuchibira okutya abenku nti arese enku kati chize wa manga tuina nenku zitafumbisa ngazami zizobuliriza ko ebaga kino che walese kisetta walwezi takwata muliro Obane kwecho chine mshite chigena mshoto cha bisamu zizo eriyo mwana nga ba mutuma chigenda odde ku matu ogatereze bulungi nadderi na afira ku nyindo nawo zabande ka obuliza nnimulo nkuddamu gwe bulijonga we wa anti apate time Mvubuka mugunjufu. Apate obudde. Nze ndichi. Mutuwa wangi yyo pala nuku komando. So, kumanga V8 simanyi. Zengudo zeno za V8. Kale chingisa kukulaga. Mutuwa kwenzo kutiabe kutiabe. Eroma nyiba kuata batia. Nyiba kuata chi. Yes. Nyiba kuata chi. Nyiba kuata chi. Nyiba kuata chi. Netufumia darachi nyuchi. Afro kinky. Jimita twist. Kanasa tuwe penso. Neso sigenda nobangali kubukoroni. Nebubayo ngo mwabo busota sokenzile wa Ivan. Awo togenda kufuna simba wakati. Ivan chibuzo chembo zizono mwana ochulide. Buza change. Yes. Badde mbuza. Kwa macho atengeza kuli kuzi banku. Sirika. Ona imodo leta lero. Kuntambula zo tambude. Tosanga nga kongo mwana mute ba mutwala ko munsiko naenga. Ngabi yakola tebili. By the way, kankudde mbwe. Nnadde yabikola bulungi. Na yenga mwotu kwa kufumbe mmele kwa uoma. Kankude mwe chibuzo. Toto kama story. Obuze kudemu. Kama kudemu. Tugene mmasu. Wali obuze kuporoti. Yes sir. Mwobanga broker kubenti. Poroti zikubado ya gara poroti mkama wangi ntie. Waluwe yeka sanga tuwano. Mwibuzo chibi usoko buze. Nechapa. Thank you. Baneiba bebani. Sanyarazi. Masanyarazi wengari. Amazi gavawa. Yonaru achi obibu. Hanga tola gala poloti. Because njaga la poloti nonji nga uweli. Yes, zemu yeka. Soko leke, niinda ko. Sebo na hati nga la. No, sirika. Nange sinu. Matino, nagendo kugula poloti. Nida, broker. Young number vyo na webidi. Nia wanga poloti ya mpeo. Nia kuata sende, nia kula. Tualambula naku. Nia sasura. Tualambula naku. Nalambula. Nenda wanga ba neighbor checho bali yao. Bamela chino. Nageno kusikama senyeraze. Nageno kusikama senyeraze garutaru. Kuroti wansi ya liwa. Kuroti wansi ya liwa musiki wagua. Waguru waru wata kwa wansi. Mwabatu ya yambule. Mwabatu ya yambule. Nababili nana mwabe yambuda. Mwabatu ya yambuda. Mwabatu ya yambuda. Tanti sirika. Kati njaga lukuli. Nenda chanjaga lukamba. You make this thing. Tio mwano mwala wabatalina. Ya vera utisa. Talina. Kaya joke. Kevin ni kuwagani. Kaze yoku kakuroti kubanga wante. Maka tengende. Ndibu okubira broker na gandhi, poloti ikasanga titwajifunye. Obuza ndi, ineche hapa. Yes. Elina amazi. Dala. Masanyaze wegari. Dala. Obu kumibuli butia. Yes. Kaka tu waga loku dayo. Biyonana kakasambu vyo nabili bitia. Waga loku dayo katono wali. So, biyonana kakasambu vyo nachi. Katinoe situlora ambule. Yes. Katiogendo kula ambula. Ngabia kugambie mbu webili. Ebitano. Ngakuliko bibili. Ebisa tutebikola shi. Kati chenzila yu. Simba wakati. Obasi checho. Nga ebisa tuwebili. Nga ebibili tebikola shi. Andika bimbo. Gena ma. Mwuzika kwa kizampo jemu kate nende. Gena ma. Tino mwano mwara aloza anki okenda mwonsiko. Na vereyo mwisaka na wawora. Mbucho kache china mwetika. Mwaneze yu mwuronji. Ta wawode.
Miba oo oza. Leka hati kwa diyo ayiba ni amaleo. Ntibuoro oza ati no kugenda mwusiko. Noko maone echi miache mkofu mbe kumaule ni gomu genzi. Chokache echi na kuyamba. Pake jineni. Yes. Bela kone mpisa na we gomu. Yes. Bane ebi intu yobili. Bako ne mpisa. Isn't that too much to ask? Oli mufumbo nyango. Ah, tuambuli da na. Chichi lero. Ati ujubisa nyo. Ujubisa nyo mwagala mwana mwala mwala. Mwagala mwana mwala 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 tunulenge na hotel mbuno wazimba nzimbe yao. Omani, okay. Si tuwari nze nyo. Pointi ya. Neko tuwa ze nko ze mganda wange. Tuwa zozi oziimbi linde. Na ya zika nungu nga zonda za alimu. Nisa kwa katika mkubuli. Oyezo imbi ya tuwa nga zonda. Number one. Zechenja gala abana bobu wala bategere. Especially batali baganda. Itutegera. Mboba ino okumanyo kwe salirao. Obaba na agena mosko, obate bakola shi. Nisanga kusosolemu. Itutegera. Number two, gana masomero agala iningisa apa abana. Nebaba gamba, nebaba letela sengo ba metroni. Nebaba kaka okole. Nebaba kaka. Boss, osi gala mudo mungo limana wabu wala, bonna, aleda, nubwe wangu sana. Ni walinga mudo mza wana ba wala. Ulida, ade, bide mitu nivera yu masomero. Ochegira, baita metroni, orusu neba pangisa nesenga, akole mikolo kuba wala vana bobu wala. Ochegira, whether baganda, obasi baganda. All girls. Aba munga wama ino kwesta, lida unga Kevin, weya kula. Niyesalida wao kwa college, ukwe tayari. Kevin yeyesal, muzena gana. Nenga waka kiri. Bobo yogerani, bobo kwenye yogera wana. Omanyo kunomba zeni nsiri. Nzani nokuru. Nini kuchelewa kugamba? Bantu wasoma kwa. Who are the Bantu people? Bebaruwa. Bantu. DJ Mubaganda, banyo ankole, bia okana. We are all Ugandans. Antu uliviza. Listen, jola ganda bayo. We are all Ugandans. Thank you. Mu Uganda. Muli mwaba chori, muli mwaba Ghana, muli mwaba Western. Boss. Now, Bantu is a very big region that combines Banyankole, Baganda, Basoga, Batoro, Banyoro, Michibichibichi. Again, I'm from Africa. Now, all these regions have got their own different cultures. Boss, all of Bantu is poor. Ah, no. Don't solve the problem. Do all men cut? Do all men do what? Cut. Yeah, you get the call. I am a doctor. Azuku kachiro nenda abisomerera yava mu primary nasoka asoma bakas na police st na kola science but John speak najja mu o level bajja bakuteka teka paka rwogenda note makati ova ku university ndo mna kwate kubo etufuna dentist etufuna neurosurgeon ine tufuna buli mna specializing negwa akera na agama nti abana baba papya for whatever case joaji wenga oyagala omwana bamutandike banga ki kyekiri kibeo ku lugero lwe nageze nti akaaki amaama mera kankoddemu njagala yalinzeemu obu bingi genda ma tewayita abo wali osoma tewayita kati gulimu muziki mudi katabula omuziki gwonno zinensonga zigye mu muziki bande so wano ra experience genda ma so bwokera n'ogamba actually nsagala na kugamba nti no ebintu byokuchali nsiko bya baganda oba bya indio nyenye chebategeza kugamba na chikoko Caribbean Europe yonna Africa yonna mozinga toli muntu ali exposed yes abantu banji ne wana baganda bakoppa bikoppa eyo kimuka tewali wochi ntuchiri wano mu Uganda nga chiri origin kabibere mu politics kabibere mu innovation nkubulira kebere innovation kebere religion. Tosobola kera no gambo silambo ava mu Uganda. Wina je kwapa.
Tosobola kera nogambi okatuli chiwava wano. Buina je bwava. Even six blocks. Nawe yagala we fuge ngo mugambi. Anti kusaidiyo. Kati mafuse political sana. Wena wogenza. Kamapogera bibi. Byange kwera. Ono mugambi. So norwecho buli kintu kyogeza ko gamanti bakaka abantu. Ntisimanyi ekintu kyavudde mu Buganda. Eche kintu kivudde walala. Abantu bagenda nga bachi embracing. Ano kuwonzika. Muna intermarriage yali esebizibu. Tebiringa na bizibu. There is no problem in intermarriage. Na ya abantu. Buli wota niko complaining nga. Goa sali kubo. Nogena mkariche indara. Wali kubo kuzibu. Bukera no ya garo kwa tomu nyanko la matai. Tafuka miranga abuza tata o. Wali kechizibu. Tafuka mirawa wale kao. Bukera no gama. Nageze umru gwara. Mwe basi mkubye ngumbi. Tata. Wali kechizibu toro opa silika chimugunyo. Ugaendi wana yo mrugu wala na densa baka wazi na hankube mungu. Yeyo kalicha ya abwe. Kwa sababa kubo. Yeyo tomuromansi inga umwe yorabwe yozo vanga age mente kalusu. Kakati. Chitu cha itamare njibu okera no gandhi na waso omuzungu. Tachikola chimo kiliza. Go wasazechi. Kora si wagenze kusuka kubo. Wasazereni. Yeyo wasazereni. Mweba kutomerera yo goma ni. Neye wetuba nga tuwa akomyawo ne embracing a cultures uli omuna amanya culture ye kizibu nyokera no uli yango mtu akomplaining era njagala sigala yonga mpunzi ka njagala kuwabula mu minister abana abo buwala ensonga ezili mu amakulu ezibaluma nyingi ze mutayo gendeko abana abo buwala ebitundu abili mu bitano ku buli 10 bafuna embuto nga bali myaka 14 bana bali mu P7 mu byale abana bagana okusoma olw'okuba ensonga zaabwe ez'ekikyala bwe zajja yafuna ensonyi talina byakozesa bamutizinga gavumenti yagera n'esuubiza abaana sanitary pads teyazibawo gwe kera bukezi dayoku UPE results ezafulumye okebere UCE ne USE abaana emitwalo nkaaga batuula P7 abaana emitwalo asatu ne batuula senior 4 asatu galagawa tuvudde ku mulamu. Ah. Emitwalo asatu galagawa. Abatuula senior 6 babe emitwalo okwogera ku nsonga ndala. Nedda. Toyagala kuyiga. Toyagala kuyiga. Nze nayiga. So, ngeza kukulaga ndi. Buli myaka egijja gyetolaka abaana b'obuwala bava mu ssomero. Olw'ebizibu government byetatunuulira. Kakati omukazi mufo ky'okwogera ku baana ab'obuwala abatali mu masomero. Abaana ab'obuwala abafuna embuto abali defiled. Ababeera molested. Ali ku nsiko. Ng'oyagala kuŋŋamba nti ensiko kati y'enkulu ennyo okusinga abaana b'obuwala abafuna embuto. Kambuuze ekibuuzo. Saagala minisita saagala kubiyingiramu ebyo. Waliwo abaana b'obuwala be batwala mu nsiko nga tebeeyagalidde. Kisoboka kiddayo ku kinagambye gw'omwana wo oyagala aweze emyaka abiri omugambe nti beeyanza oyagala aweze emyaka abiri omugambe nti bafunaebizobyamubiri wuliriza nabagambye twawule genal behaviorsfrom culture okigera ebintu by'okufukamira okubuuza abantuseparatinge culture from the norms okitegeera nange banjigiriza okuwaata okitegeera manyi okwoza ebintuebiveeko listen me baŋŋamba circumcision helps you be clean bla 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 but I'm not cut and I like it the and way you I am. Think you clean. Yes, I am. I clean my food. Soko kakane. Listen. Uliriza. Wama nyibu chafu. Na enze buwensumu. No, then we wane. Buwensumu. Atechi. Buwensumu. No. Mugana wane. Waka nina. Baga matemube ila na waka. Mugwa. Nesongene na ina. Makumuli. Amanya nesongene. Nesongene singo jindu mako. Nange kanjugiremu. Nsonga ni tsimo jinnu mamu. Eri selfish. Niko kwa sabisungu. Okay. Tuna kama antu wani niti kutatua di. Kipta kwa. Mama ambela kamera. Hena nabadechi. Siria. And it's not too late for you. Sijia kubiko la ito. Nsonga ni eri selfish. Nyo. So for it. Niti biyene mena biye tolo. Kwa mwendo li siria. Hey. Aha. Kati mwende na kumko la ito. Wado mani ukulimba. Kati abantu bali okuti. Wama waka toina. Bagara na kujia kote. Ata waka nina. Kasa guone manya. Mbembatemba gama. Mtekeko references kugundi. Mtekeko references. Wama kati kwe. Sina laba kina. Katubu kambuze hafi. Mze nariko kumbaga. Nalaba kufuso ngelese vidongo. Tuwali kudina kuba kasiki.
trailer ya njeju ndeli disiko agazinda laga nini ni tuga maiki mumani batu kubyo muziki kenda kuatu batu kuteka ku ngate imba kati chanjo kuzayo wali kati mufurume kati ngenda kuzayo wali disiko ngenda kuzayo wali nange natuko kusamba mupira numwana agena musiko nengi galinga chifira tugenye kula tukubamu no mungu ensonga yange nze ensonga nene yetololera ku kasukali yuna wena jesibuka naye atenga ndaba eri selfish eri omwana omuwala tivire ne mwana mwala agenda bikola ajagenda paroti eri ne chapa eri ne chewe ne biyagambi naye ro msajja ajagenda yo kwati ajirambule yes amulekewo agende wo mwana tayina yadde chapa yadde chapa mwafudde ku mulamu no akiche njagala okugamba nti singo omwana mwala amulekana akula nagamba okay nze this is what I want nkuza kujina emyaka njagala nchalire nsiko oba sagala I have the solution and answer okitegeka kakati ne siberawo ne nga mama ange yasindike wo msajja ngalowoza ni full package omsajja nandikawo nga ninga ataba ya kusindika omsajja whatever it is ze mama ange ya biye yankuza kati abasindika baba kakati mwanyi na zesa baba sokwa ulire mkwano kakati chengamba omsajja nakulekawo mu nyumba ngolinga atalina che yakola nagenda nafuna omwana eyo ne benyume nokwa nyume mwana nomulira nga kajja kokali eyo nze sina na chenko kale wabyo nabye no gamaize yakulo nze go bakuza bwe bati msajja nandika no tukanga wave mane ne misote ja kulumiranga munsi obuzibu nawe mane saba mushaba no sike mudde mukati nga mudda professional je ndi mukati kati tuve mbino ile professional waliwe yagambe waliwe yagambe wanoti minister abadde mutufu lwakuba nti lwansonga nti abantu abo babifunamu sente nyingi nnyo naye tugende maso nechobadewo simusango kubanga ate oyinzo gabalwa chimama teyanga singa teyanga bidawo ngachali muto ne bambonya abonya mbukuru wano ngeza kuchukulaga in that way tulaba ni mu bantu bagamba nti tugeze pamwe omuchala inobwa de basiriyo na omuga wokera mangwe dwa byo taso omwana ali muchi mu roboto omwana no bwana akula nakauka nsi yake enonyereza agenda kunenya omuzadde ajja kunyika yes nga usule mama wali butamanya katudde ku kino yem okuteekateeka nagamba you have to do this ne ku masomero gyosomera takoze kibi kati gwe ng'okuza emyaka gyoyagala oba nyina abamaika onye egyabakazi tegikoma ne baba mwasatu oba okyali mu abiri olwadde mbogamba si gwe ngeza bugeza kukulaga olwadde mboga nze sijja kwezza nga bwejja sibyagala owulidde ngenda kukuzaayo akantu akookubiri bwe mbanga nze mwami wo hafi ne nkwegomba akazigo ne nkwegomba ekisige enjogerayo entambula ne figa kirizo obagaana one day one time tujjako na kumboze yo nimu nawe amazima ogamanyi social media yatujjirira nti omuntu omufuna ku mande tuesday kulwokusatu n'omuganda oyimiridde otya oyinza n'omuganda yakkafaanani kati mumbeere efaananako bwetyo manyi ogenda kunneesooka oŋŋambe hani do you want those things for baganda nengalo n'ozimenya n'ozimenya onkimba kitegeeza ansa yange egenda kuba ku saidi yogambe hani no disgusting eno new generation njagala kukuzaamu maanyi naye nga nze mumutima kyenjagala kirala komekereza gamba ki chaki zikola emisomo emizikiti gikola emisomo negiyita basenga ne bakkojja naba batalinyize kevin obanene yenna yenna gwe babayise okubatambuzamu eyo session tumaliriza n'abalokole bennyini boolabaawo nga session ya sex bagiyingidde era ne babalaga senga wekyaki ng'ebintu ebimu byagamba omuntu yazaalako edda Kevin, size yali badde entufu yali badde etya owa kamera sabo tunule eno blabi ndi obimanyi nyawo mulaba iyali ngiyo nga bwefaanana butu ino okubeera lwaki wangi nina ensonga nti omubabuuzizza nze babuuzizza nze kubanga oyinza obutafuna budde bwezzanga bwejja buli ssaawa sokotereze iyali ngi saidi
Kansoke nziterezi, njagala abantu balabe. Nimu, hawa njini wali. Chichi choyo. Nimu, hawa njini wali. Dalaki kwateko. Ebenge. Gwe. Kulabot, kulabot. Umanyobu wafu kono daba. Banga ajiweta nimu, yekole leta o. Jiwete, yekoleka sako. Thank you. Tuja, abala yuachina nitula nitukulage. Kumigase jimu jenale seyo. Omwana wabu wala yalingiza wenzitu. Akirizi wana wuku zinga. Na ingiza. Munda na atambula olotuku umekugu umudiri ya mbata uliza nimu elu omano yomu kujia katonde jita yali kutonda na buku omano yomu kujia olimu kutu ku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 k
kukola bajjajja fe tugenda tulikaddiya na bukaddiya bwe baafunangamu olutalo n'omwami oba obutakkaanya mista yatuukirangaawo olukumanya nti ebintu byayonoonesa ewaka nga munaalongo azinze omuguwa nowe thuru okitegedde bwe wasanga bazibyewo ng'odda mu kwetonda ate buzibu ki mwana wa maama bwe wasanga basunguludde ngoma nti wali mutawaana waka tukomewo olina kubanga kwenkana bw'oti olugalo lwae gwe kennyini nyini bintu luno kubanga lwoba mu situation byeviira totugana tukiyita okwezza okwejja era ne mista buvunaanyizibwabwe nga musiibyewokko n'akuyambako ku pruning ate ba biyambye gwe n'okutambula balaekbafunaobuzibuolema nti olwokuba ebintu kigundi byalema ti olwokuba ebiwamaankubulire omanyi tugenda ne tuyingira lomansi okitegeera noobanga ofuna obuzibu amaani nnyo okunoonyako emotoka gyebagambye egyovuga si gyoga gaolwabitizinkulaaaokulaga kino olwaleerokevinbwenfukamira bwenti bwenfukamira bwenti nentuuza omwana oyo kameezi wano wenyini bwenkwata nenkola bwenti nenkola ne bwenti kati nenkwata empisa eno nsibe ebikeedo owulire wali tewalina buzibu naaka era kino minisita nyakimugambe nga nfukamiolina obuzibu bwebokkabano bakomediyani be mwalese mu bino bano babidongotuli wano tuli wano wano wetuli mba seetaaga te kusooka kuwenjula wano emikono giri mukukola bintu biralaomanyi lwaki omunyankole kuva obuto nga mwana muto bamuyigiriza okukwata omuggo paka bwalikaddiwa abalunda nti njagala oyige bamumanyiza omuggo guno abe n'amaanyi aligenda okugenda mu western jazz nga yamanyiira kyova bagamba nnyo buli mwami nowe batakola jimu engatto zo zeekubira eddagala okumemu kasitamina kano omukono gwegso kyebagezaa okukolaga muganda wange mukulu gundi katubuziza ku vitibwe tuba tugenda okukabala tetukuba left and right wantwona n'obutonde bwa muto wange amatama gagenda mu jegeju tuba up and down stem roots you understand so tetukuba bintu bino byetwagira ati no okimanyi ng'olusi oba okuba bano abasajja abalongo bamanyi okuyingira mu kkubo lyo omukulu ono njeyalagezeko mu matizo kevin kyali kikutuuseeko ng'abakulu bakuyingirira mu kkubo lyo okola bwotyo naddawo obakuba bubi kumulamwa gwennyini wamma njagala omanye nti bama abakafaanani ng'abakulu tebaliiwo oba oli kuli kwennyini anti wulirizaako obadde okimanyi nti oba ogenda okuyimba otesitinga ebyuma noga auto bas neongeze mu bintu byobyomanyi obantu bano obuwalaba batuyambako ne musaawu tibasanga omwana ono owobuwala wuliriza nayikontoze zasunula bulungi awo wenyininyini tufunawo nabasaawundi gokola ogezako kujobana olowooza gwosinga sawundi gikulabe gwelina okubeeraulekeabo ntankuulaleke wuliriza akantu kanowuliriza akantu kano okawulidde yoyo sawundi eva mu bantu abo bozanyirako baba bajojoba nga bali mu kkubagana abanno temunnamanya bintu bino manyina okugamba omuntu oyo nti ati gwesirisaomumwaosikugamba manyina okugamba omuntu oyo nti sirisa omumwa mpulire mutowo obwalajana
amarobo zao kega mikola nze sound decibel kwa gara ya wako shamsa weba lenyewe ba edala namuri weba lenyewe ba edala agambi konjoli mutufu Joseph Collins agambi tuwanji nagende mbidongo bakwe basiza nyo Michael mweba lenyewe ba edala Jane Brenda banji nyo Justin Nsubu gaga asise obusisi na chito alen nabalala banji nyo wambia bali Facebook tuwanza nyo tuyanze obubaka bobu nji abantu banyumidwa atabantu bachaiga kazijeke kubuze bo comparing abana abantu ababiri omuchalo na ajira atajira bo musango so kweyongera maso nenga kutabula nsonga za kasukari by the way ekintu eki chebera bila abachala bakazi banjo basanga bayina attitude ya yabantu aba abalemereddwa mu nsi abasajja abantu abantu abalemereddwa mu nsi banyiikira buli kintu by attitude mbi nga buli ekiyitawo kimunyi osanga omuntu ng'asanga enkoko empanga egoba ensiira n'akwata bbulooka n'agikuba mazima nga ye nyini si mpanga ti yanaakola ki obusungu gye buva tosobola na bumanya kakati n'omuntu abeeraawo nga buli ddaki kagamba abasajja bantama oba teba attitude etuuka ku bantu ebiseera ebisinga abantu n'abakazi abatuuka nga bagamba nti nze n'abasajja oba tewali musajja nze mbeerawo munnaye aba n'ekintu ekizza ebbanga nga kyezimba kijja kyezimba kijja kyezimba tokera bukezi ne weetamwa muntu tokera bukezi ne weetamwa ddiini yo tokera bukezi ne weetamwa ggwanga lyo nemeza tyavudde ku maca kerebijja byepanga bijja byepanga n'olwekyo obuzibu Ivan bw'omubuuza ekibuuzo asooka ate n'aka so abantu bonna abantu b'osanga ng'agamba nti nze omukazi atalina bino oba alina bino si gwe ŋŋenda naye oba gwe ŋŋenda naye kisinziira waliwo relationship abasajja nga bawuba aba ava enateete oweebweyogerere n'arequesti aba dropping obweyogerere nga waliwo eziri mu kkuba ezenamugongo nga zisaba kati abo bwe batyo bakivandu benagambye abali ekikomando ye talina choice abo nabo gyebaliwasagagwayitamu newabaawo n'oli agamba nti n'oli n'agamba nti omuntu wange njagala kuwangaala naye n'omusaana omusanga nga tabirina n'omugamba naye okimanyi nti bino ebintu binsanyusa nakugamba naye okimanyi nti nze sibyagala naye kale olwokuba nkwagala saakufiirwa kambikole yo relationship gyobeera nga buli muntu ayogera ku bunafu bwa munne munne n'atanyiiga naye okimanyi nti nange olina kino ky'okola kisaagala mwena ne mugenda nga mweteekateeka nemweteekateeka mwenna buli omupaka lwatuuka lwayagalira munne newabaawo noono agamba oba nze bwe mbandi kwesitinze uba nga mbadde nninze nuwa vitizi ejja nze ntuula mu butuuzi ekikulu emmotoka entuuzi mulimu awo gwe batyo nze ekikulu ndidde saagala njoka kuntomota abo nabo gyebalyetamanyi bulungi bwakutuuka kasozi ng'abaami mwefaako mwekka abakazi bonna b'osanga batera okugamba nti tebatuuka ku kasozi be bakazi abaddira sekisi ne bamusaamu tradingi abantu abaagala okutradinga sekisi katonda yakola ebintu ebyo nga byabwere naye abantu ennaku zino baabiteekamu sasula renti wuliriza katonda gwoloza singa sekisi yali waakubeera nti bya sente abagagga mu nsi bali bamenaensonatonyingirira ensi yonna yonna tuli obuwumbi nga mukaaga tukunukkiriza obuwumbi musanvu naye abagagga abiri mu mukaaga benkanankana n'obuwumbi butaano bugagga bw'obuwumbi butaano nga buze sayidi yeeri abagagga mu nsi bali abiri mu mukaaga abakola obugagga bw'ensi kati singa be baali bokka bali entitled ku sekisi singa ensi teriiwo sekisi waabwereere naye abaana baamusaako renti baamusaako lanki baamusaako essimu baamusaako enviiri anti wuliriza kati olw'okubanga ono buli ddakiika buli lwa omusajja yenna yenna ajja mwini bokisi ye obwongoyo oba bugamba njagala renti njagala gula mipiira gya mmotoka njagala nkolera saaviisi njagala nsasulira kino ne mu buliri bwajja aba tazze ku sekisi abazze nga bw'oyita makanika n'agwa wansi w'ekimotoka n'ataniko okusikaasika biwaya n'amala n'agamba ho omanyi ba makanika ewakisekka nekyatategeera akwata ku mutwe n'agamba fotosinsesisi yayiika yenna yenna
nukira nuga foto sisi nenda zidja wa uchidaba kumbe muyaye yaye n'abakazi olw'okubanti baayagala ebintu bwe bityo baatuuka ne babeera nga buli wajja mu sex alowooza ki sente alowooza sente era tatuuka ku ntikko buuza abakazi abali mu mbeera nga tebassa sex ku sente oba bakompulani nga tebatuuka ku ntikko obuntu I'm not sure if you're a choice. Sikola sex gwe mwavu what I call baga ebitundu bya byechama kyebukalyo keze ebitundu bya byechama kyechalani nyeke bakuzo chintukira touch it tell you the bien banne kugamba ambozi za bacha bachala de bacha atuka kundi nedda sibo gambye question ya soke dedda yabaze we atse nedda nzisaji tege uyogera nyo de wajitegende kubawo kwa sambola zizeche zizo omuntu atali nali na enchi mali echo nachimali zizaga netudane kuchiyara rachaba chala katunzika rachaba chala bapo tete mubatusa waliwa wakadiro toyogera ko tuvudde ko gira kubanga tinabaga kutunzika necho kubanga nachibuzisa tujja kudaye kozo tuunzika ni brot kujaga zana genda mugenzi osembe oli yaboli nyoketanga bojaga nakulire chimshimu natunzika ni brot rachaba chala bamde bakola chitebatuka bizibu oboli mukuzanya yalowoza sente oboli mukuzanya nga problem minded erikubintu bilala nnyo oboni mukuzanya nga probably gozanya naye nga gaya unya so tofuna kamorala ako kitegera bintu bilinji nnyo ate abamu abawala tebatuuka frankly speaking there are women yes some they just pretend some women don't reach pretending tebakola kintu na muntu gwayagala and nature nacho we chiri so it's another reason Rachel about to talk because bokolo chintu no muntu go tayagala probably like what descend so you just being a savage so chitegera obas checho nga kazanyo namuzanya naye ngo laba te kuri connection so nafeke nyine twali tuzanye ko lugana ekano kankavemu yayo obuzaba wala mu female talks obabuze dala omwala atuka ku ntiko mu situation iki omwala gena kugamba nti nzibwe mba nakedde ninjagala gaya situation is really big mulimu omusajja nga omuwala nga abaubi abaagala nagamba mbabuuli haji asasulirawo ensula haji ampa emmere haji andabirira haji ateeka mafuta mumotoka haji ampa sente naye kitaakule ngaerinnya lye bwe liri kitaakule era nga kitaakule yamuwa omukwano ogwayagalaawo akategeeraga nanze naokwata mu ngalo because abasajja bombi bonna tebakyagalaga bassente when kwa sente otuuka bwekibanga sente zoyagala zirire zikendi teeke kuki kiriwekiyinza nga Ivan mwagala mulavu okitegeera nemubeera mulavu semulugunya as in my heart nga nkwagalira ddala omutima gwange gukwagalira sajja kange naye muli awo mwezi mulamba tagulira nga yadde kapeyakengatu tagulira nga yadde kapafume takutwalangako out asevize sente kukola mbaga yakulirema ne dokita kakati eyawo ngenda tuka nengamba nayoni nage ebyapa byange byonna kimu amasanyalazi buli kimu nkimuwa naye nga mpuli ntekamuwa byabwere kati olwedde eno because he doesn't give me ng'omuwala twatondebwa kuweebwa your heads your masters me not serving nti nimurodde kige nekinkwana nekinzigirayoko kumaaexample gyokoze tetuuka ku nimurodnimurodmutima gwange neŋŋamba nimurod ono ansupportinga he gives me whatever I want let me do what kansimulule musajja watu nga ndaba is worth it natuzika jesi mukatikitiki kamuko kakokanga osibula abantu tuwaka akalozo ku nsonga yensi bwekaba tekakumala nga tuggalawo nabavuddeko dda owekitiibwa minisita
byonna byolengedde mu press conference zitubadde byonna ebiyiseewo olwaleero bwiza oba busungu ku bantu abamu naye bambi enswera ekwagala yekugwa kugwa next time nebakuwa ekipapula abaana bo bakozesa mu office okiyiseewo sooka okiyiseeyise mu liiso nga tonna bakikasukayo okole editing ebimu obireke nga nkubira era nga mmaliriza kino sikyogerera kuba nti kyenkola kyabaana batwala mu kibira noba toze wange naye gwe omwana amanyi nti ennyumba gy'ovaamu bantu bazze bakole ebyefaananako bwentyo please do oba tomanyi nsonga kyolina obikola noonya abakugu bajja kikubuulira then okubira kale akasembyeyo nti lwaki ennaku zina twakyatuka ku ntikko nyinza obutasooka na ssente gwe emaali yatulaba eri abakyala nga ye buli kimu kitukyakiinamu golofa zazina golofa ze za bbeeyi bafumizanaye nga netatubuka naye nga kyalikontete ne ssente ze abamu endya gye tuli ematalinga biki byokozesa owali otutya obudde okumanya nti ne tekira gwosaba n'ogattamu n'omunnyo nezilemoni nabo bulabe era wagamba toyagala kuddamu kuzaala obwana obukyali buto empeke z'omira n'ebintu byewefumita munda bikugjako ekirala some ladies bakyalina gino emize egyo savinga two parties she's a lesbian ate ne kubasajja akolaki agenda olina emikisa egyokutwa ku ntikko ng'alina omwami giba mitini kubanga eno aba yeefugukunya ng'ali bwomu ate omwami tajja swakifuna egalimasajibakozesa muzimu kumala esaawa nnya ku mukazi ali namala n'anyanyoomagulumpozi omulabi omulungi okwosa entalo erwokuna ŋenda kubeera okubativale ngamba wamu kasiki ka valentine mujje bintu genda bisomesa lifeaweaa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 
Jaguze Valentine yenu nomwa galawa umustaye. Wasemba diyo kufuna kasera nga kamwe babiri mwika awatalichi basumbua. Iyo wasemba diyo kuhulido obugambo bobo womu okuva mu mwagalwa womu. Omukisa guguno ogwokusa nyiso mwagalwa ukunu nakunu norwenja uro. Nga kapwe mwina asoki radala ya kulayi liruwa kumalichilo chilamba ku Royal Suites ebu golobi. Songa tene kapwe ndalemu ya kuwewe chegule chitegi kiduwa bulonji. Chinonga chabagala na awamu ne tiketi wa ingiza mchivulu cha Rema na Makura. Ku Hotel Africana oruwa te kapwe ndala bili za kunyumiru wache tuise Double Valentine. Omugendo kupere lugendo luo kumasi okuole kila kuchizinga che Kalangala. Zinonga za kunyumiru kumali na kubili ku Dreamland Guest House sangiwe Kalangala. Ewa gendo kupere na chegulo cha Candlelight. Sakone ibila labi nji. Chori no kula chiri chimuchoka okusobola kubera mu namukisa. Wandike baluwa ngo wano mwagalu wawo. Ojirete ku BBS Telefina. Okusobola kuwa muwanguzi. Bino byonna biwagiddwa BBS Telefina, CBS FM, Hotel Africana, Royal Suites, Ebugolobi. Wamone Dreamland Guest House, Kalangala.